Omubaka Rosemary Senninde mukaweefube w'okulwanyisa obwavu mu ggwanga lyattu Uganda akabye embizzi 10 mu bibiina eby'okwekulaakulanya 12 ng'atandikidde munisipaali y'Entebbe mu ggombolola y'e Katabe. Embizzi zino azigabiddeko n'ensawo z'emmere 12. Senninde nga tannagaba bisolo bino asoose kusomesa abantu abeegattira mu bibiina engeri gye balina okulundamu embizzi n'emitendera egiyitibwamu okufuna embizzi zino. Abaweredde ebisolo batadde emikono ku ndagaano gye bakoze ey'okuzzangayo obuzzi obuto ne bammemba abalala basobole okufuna ku mbizzi zino. Embizzi Omubaka Senninde azigabye ayita mu kibiina kye yatandikawo ekya Wakiso District Development Associations Network ng'ayambibwako ekibiina kya Nadze. Omubaka Senninde agamba nti ekola eno yakwongera okugenda mu maaso mu disitulikiti eyeewakisa okulwanyisa obwavu obukudde ejjembe mu bantu. Nkubiriza abakyala b'omu disitulikiti y'ewakiso, si bakyala bokka naye abantu b'omu disitulikiti y'ewakiso, nti ekigambo ky'obwavu tetusobola kubuvaamu okujjako nga twekwatidde, kati nteekamu amaanyi ne tuteekamu obumalirivu. Nze ng'omubaka omukyala mu disitulikiti yange ey'ewakiso, mmanyi nti abantu bange tetulina ngeri gye tuyinza kubaweereza nga bakyali mu bwavu. Noolwekyo tuleese enteekateeka eno ey'okubagabira embizzi, kubanga nkimanyi bulungi nnyo nti embizzi y'emu ku pulojekiti eziyinza okuzaala amangu ssente ne ziyamba abantu okuva mu bwavu. Mpulira bulungi nnyo, mpulira essanyu, kubanga nze pasonale nga kya pasoni mpulira nti abakyala bange mu gurupu be nkulembera kijja kutwongerako okwekulaakulanya. Abaisiraamu abasuubizza okubakolera enteekateeka yaabwe ey'enjawulo. Joseph Innocent Senfoma yakusakidde gule lino Crab Kede TV.